Abantu ab'enjawulo babukeerezza Nkokolo okweyiwa Kasozi Namuŋŋoona ku kkanisa y'abenzikiriza y'aba Orthodox ku mukolo gw'okukuza amazaalibwa ga Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi II. Ssaabasajja yasiima okukuza amazaalibwa ge ag'emyaka 71 gakulemberwemu ab'enzikiriza y'aba Orthodox n'okusaba ekikoleddwa olwaleero. Ssaawa nga 5 Nnaabagereka wa Buganda Sylvia Nagginda yatuuse ku mukolo bw'atunayanirizibwa Yohana Muguzeeyi ow'enzikiriza y'aba Orthodox wamu ne bannaddiini ab'enjawulo kw'ossa n'abakungu ba Ssaabasajja. Bw'atyo ono asimbye omuti ng'ekijjukizo ky'amazaalibwa ga Kabaka ag'omulundi ogw'71. Oluvannyuma lwa Nnaabagereka okutuuka, Katikkiro wa Buganda omuggya Charles Peter Mayiga naye atuuse ku mukolo era bw'atunayanirizibwa mu ngeri ey'enjawulo. Oluvannyuma okusaba kutandise nga kukulembeddwamu ab'enzikiriza y'aba Orthodox mwe bayozaayoliza Ssaabasajja Kabaka olw'okutuuka ku mazaalibwa ge. Ate bwe tukwatako olwaleero okujaguza amazaalibwa ga Kabaka waffe, tutwala ebirowoozo byaffe ate mu kuzaalibwa kwa Kabaka ow'eggulu. Ensonga lwaki ekitundu ekisomeddwa olwaleero ekibadde kirala wabula ekitujukiza amazaalibwa ga Kabaka omulala naye naye Kabaka yali wa njawulo, Kabaka ow'eggulu n'ensi. Mu kuzaalibwa kwa Kabaka ow'eggulu n'ensi nga bwe tuwulira Evanjiri esomeddwa, bakabaka abagezi basatu baava ebuvanjuba ne bagenda nga banoonya Kabaka azaaliddwa. Tuwulira ebyo byonna nga tutamanya ekyokubalirako kya Ssaabasajja Kabaka waffe, tubeere bantu ba mirembe, tubeere bantu ba kwagala, tubeere bantu abakola ebintu ebisanga Katonda ekitiibwa. Tetulema kubeera abantu abatambulira mu nsi ng'abatalina buvunaanyizibwa. Omuntu okutambula kulina buvunaanyizibwa kimala kikuleetera obuzibu. Omuntu okutambula ng'oli munafu ojja kumala otawaane. Nolwekyo tutambule ng'abantu baffe bavunaanyizibwa wakukola naye nga wakukoola Katonda n'obuzima. Bwe tulagaanya okusinzibwa so si okugamba nti bajjajjaffe bonna bakoze ebina okubijjawo n'okuyita ebyasaali. N'engoye zaffe Maama Nnaabagereka ne Oweekitiibwa Katikkiro, enkoba ze nyambadde olwaleero tetwazikoze mu ngoye za Bulaaya, tetwazikoze mu ngoye zaffe ez'ejjinja wali mu 19, twazikoze mu lubugo lwaffe. Si kujja kulimu Ekklesiya tumanyi obwanga waffe bwa kitiibwa, naye naffe ng'Ekklesiya esaawa tulage nti ebintu byaffe tulina okubiweesa ekitiibwa. Enkoba ezisabisa olwaleero zikoleddwa mu lubugo lwaffe. Ku mukolo guno Aba-Orthodox bawaddeyo amakula eri Ssaabasajja Kabaka wamu ne Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni aweereza amakula ga bukadde 2 ng'agobereddwa Minisita w'ebyenjigiriza Jesse Muyingo ng'akulembeddwako omubaka wa Pulezidenti ku nsonga za Buganda Joseph Sewava nga bakakwasizza Katikkiro wa Buganda. Era mweteefuteefu okuwuliziganya buli muntu yenna alina ensonga ye gy'emulugunya oba gy'aleeta, n'ebisuubizo byonna bijja kukolebwako.
tugenda kulayira omwezi ogujja mukimanyi ne tujja byogerako nga tumaze okulayira. Pulezidenti ayagaliza Ssaabasajja amazaalibwa amalungi era amuweereza ekirabo kya keeki mukirabye, ate ne yeebaza ne Orthodox Church okuteekateeka obulungi omukolo guno era tujja kwongera okukolaganira wamu. Okuteekateeka obulungi omukolo guno era tujja kwongera okukolaganira wamu. Ku mukolo gwe gumu gwetabiddwako abakungu okuva mu kitongole ky'ebyokwerinda, omubadde omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo Dr. Kayongo kw'ossa ne bannabyabufuzi ab'enjawulo. Katikkiro yeebazizza abantu ba Ssaabasajja Kabaka olw'okuwulira omulanga gwe omuli okukuuma obumu ng'abantu ba Kabaka. Bwe yatukuutira ng'atukulirawo omwaka gwa 2026 bwe tutaba bumu omulabe kimwanguyira okutusaasaanya mukawulira. Bwe tutaba bumu omulabe kimwanguyira okutusaasaanya. Eddiini, ebyobufuzi, amawanga, ebyo bulijjo biba byabufu, naye tewali nsonga lwaki bitutematemamu. Wano kumpi buli muntu alina ekika ekyawukana ku kya munne. Aboyambira ndaba Ssaabasumba Ssemugere Lwanga, Ssaabalabirizi Kazimba Wampi, Supreme Mufti Wanjovu, mukiraba. Naye ebika tebigendera njawukana wabula eddiini ebyobufuzi n'amawanga bitera okugendera enjawukana. Tusaana tuyabe nga bwe tulaba ebika bwe tubikkiriza okwanula. Oluvannyuma Nnaabagereka ng'ali wamu ne Katikkiro n'abazaana ba Kabaka basaze keeki gye bagabudde abantu ba Ssaabasajja Kabaka wakati mu kukuza amazaalibwa ge ag'ensanvu-mu-ogumu. Stephen Sekamatte, Magala TV, agatalinda. Eno ye Magala TV, okumanya we kutandikira.